So we want them to disseminate the message of decongesting Mulago during and after renovation. Encha ya leero, abakulu mu ddwaliro lye Mulago babadde mu kafubo n'abamu ku bakulembeze b'ebitundu okwetooloola Kampala okubatikka obubaka buno babubunyise mu bantu be bakulembera. Tulina amalwaliro amalala aga KCCA, katugambe nga Kiswa, katugambe nga Naguru, lino eryaffe erya China Uganda Friendship Hospital, tugambe Komamboga, n'amalala abiri gagenda kuba bagazimba Kawempe n'Ekirudu. Tutandika okugenda ku malwaliro ago. Enok Kusasira ayogerera eddwaliro lye Mulago, agamba nti baagala eddwaliro lino lisigalire kukola ku ndwadde enkakali ennyo ezeetaagisa obukugu obw'ekika ekya waggulu. Si buli bulwadde bwonna nti bulina okugenda e Mulago. Mulago batandika okukola ku bulwadde obwo obunene nnyo obwetaagisa abakugu, naye si fulu, si olubuto olukuluma. Mu lunaku lumu lwokka Mulago efuna abalwadde abataka wansi wa 12 nga bava mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Embeera eno esize ekifaananyi ekibi ku ddwaliro lino, ng'abalwadde batuuka n'okubulwa we basuzibwa n'abalala ne bamala ennaku nga tebalabye ku musawo abajjanjaba. Enteekateeka z'okuddaabiriza Mulago zaatandika ku nkomerero y'omwezi gwa October omwaka guno, era kisuubirwa nti mu makati ga 2016 Mulago ajja kubaawedde okuzibwa obujjanjabi.